ababi abatonyesezeko banaga mubeerewo obulamu paka lwe mulitegeera. Kati weewaana nti olw'okuba n'ababi atwagala akwagala naye bw'otakyuka akutegekedde omuliro era ayongera gukumamu. Wali akitegeddeko ekyo? Olwedde ndi mu bubaka. Wali akitegeddeko? Yesu yagamba nkomawo mangu. Gamba muno yagamba nkomawo ki? Naye agamba nti talwisa kye yasuubiza naye agumiikiriza. Eyagamba nti nkomawo mangu akyagumiikiriza ggwe. Ekyokubiri akyasonda busungu agenda okudda nga tasalikako musale nga tukyenza muga nti nsaasira. Ekiseera kyakulekeddewo kikola ki? Kimala. So twebaza Mukama ffe be yabikulira. Gamba muno nti okusinza Mukama. Okusinza Mukama mu mazima bwe bubaka obw'olwaleero. Okusinza Mukama mu mazima. Abantu bangi basinza Katonda. Abantu bangi ng'amanyi okusinza Mukama kwe kujja wano ku kituuti kwokka. Abamu abeera mu maaso g'abantu n'alyoka agamba nti Mukama osaanidde. Ng'eka tasobola kwogerako, talina walagira siteepu n'emu kikolwa n'ekimu ekisinza Katonda. Lwa nsonga emu Katonda tetumumanyi. Oli agambye Katonda ye buli kimu kye. Buli wabeera amanyi nti abaddewo ku lulwe. Kitegeeza mu buli wabeera amanyi Katonda ali wamu naye. Kati ekyabalokole kitulema ne kituleetera obutasinza Katonda. Tusinza Katonda mu bantu. Ne tuba nga tetusinzizza Katonda mu mazima. Kitegeeza tusinza bantu. Abantu bwe babeerawo n'olyoka olaba ng'ogenda mu buziba obw'omwoyo. Nalina mukwano gwange nga nkola kuwuga Kyeke mwaka gwa 1993 ali 93 gamba ko musumba ng'okaddiye mu 93 nali nkola naye nga owooluganda oli yalokoka bw'alengera abalokole abeera wa mwoyo nnyo era omusingana yakola nga mu Fidimiiro ng'asindika akagaali omusingana agenda asaba naye vaawo alengera bulengeza tebaliyo n'olyoka owulira kerere ya mukisa n'olyoka owulira entalo mukisa bamwitanga mukisa sigama mukisa brother Mukama mulungi n'olyoka owulira mukisa oyinza okuva eri Abafidimiiro baleekaananga naye ng'owulira n'eddoboozi lyemu eriri owulira bamwogerako naye oliwo okutuuka n'akulengera bw'asirika kye n'alyoka abeera ayogera nga faaza ali ku kituuti. Ennaku zino tebakyayogera mpola. Amiina. Kati tosinza Katonda mu bantu, musinze wonna kubanga mu buli kifo waali. Yokaana essula 4 kwatugenda okutandikira. Essula ya 4 ogenda kutandika okunsomera n'olunyi olwabiri. Tusinze Katonda mu mazima ne mu mwoyo. Abamu tetumanyi kyekitegeeza. Tujja wano ekkanisa ekoma wano n'abangane Katonda akomye wano. Bodde eri n'okola bino n'olyaza amaanya n'obba n'oyenda n'ologa n'okola ebintu bingi Katonda n'abanga siye Katondawo. Muli luwaanaawo n'abeera ng'omukyojjesa akajiri. Katonda n'obanga atamumanyi awo wooli eyo gy'oli ne mu kizikiza Katonda abaawo agamba ajjudde eggulu n'ensi. Entiisa ya Katonda eriwa mu ggwe gw'okusinza Katonda mu mazima ne mu mwoyo. Bw'obeera mu kitangaala tonyiga ku nsiribayo bye weesiga obiteeka eri n'olaba ng'ali ku Katonda. Budde ebbali olina kye weesiga. Naye bw'obeera wano abooluganda wanditawaanira obwereere n'ogenda mu geena.
Katonda tebamukokoonya. Bw'obeera naaga ku mulimu teweesiga Katonda, ku mulimu olina kyeweesiga. Bakugamba kino lwoli kijja ku mulimu, ku olwo omulimu gugenda kufa. Ku mulimu waliwo ekijinji, waliwo eddoko gy'olaba nga weesiga. Bw'odda eri abantu noga nze ndi mulokole, olinga oli yayimba oluyimba yeekakako kyekake, bannange nze ndi mulokole. Kitegeeza alina byakola, lwaki abikaka abantu bamugamba ekyo? Omulokole toliwo okweyogerako nnyo, n'ebibala byo biraga